naye nga mugamba mutya kasiubire nti mukama abakuumye. Yes, Nakigozi Erinah, yo teacher, omusomesawo ow'olulimi Oluganda. Twavaawo Oluganda kyeki ne tujja tunyonyola nti Luganda lulimi ng'ennimi endala era ne tuvaawo ne tweyongerayo. Yeah, so even yesterday we did this, naye njagadde okiddamu kubanga nange oluusi binkwata oba okitegeera, naye so kati tulaba emigaso egiri mu kusoma olulimi Oluganda era mulaba nti emigaso mingi nnyo egiri mu kusoma olulimi Oluganda, nti omuntu alina okusooka okumanya biki bye yeetaaga. Twalisookedde ku mateeka agafuga olulimi Oluganda kubanga yabadde yange, kubanga tulina amateeka agafuga olulimi Oluganda mu njogera, mu ntambula, mu nnyambala, omuntu ayinza ogamba mu nnyambala otegeeza olulimi Oluganda balwambala. Yes, balina ennyambaza gye bambaza ebigambo n'otamukola. Entambula otambula otya mu lulimi Oluganda? Otambula ng'Omuganda, okala ebintu bingi nnyo amateeka agalufuga. Naddala mu mpandiika tulina amateeka agafuga Oluganda mangi, mu mpandiika, mu njogera, mu biki. Kati bw'otunulirako mu mpandiika nti awali R ne L, awali O ne I, ebyo byonna byetaaga okunyonyola. Naye nsomesa abaana aba senior 4, aba senior 6 oba aba senior 1, senior 2, senior 3, senior 4 and senior 6 abagenda okukola ebibuuzo. Kyemmanyi nti baba bategeera kye mbangezaako okunyonyola, so sisomesa primary. Naye aba primary bayinza okumanyako ku bintu ebimu, n'abakulu abamu mbalaba naye nabagambye munfunireyokko ku baana eyo mu kyalo eyo abali obubi, naye ng'osobola ogenda n'omulaga ka video kano bambi njagala omanyi omundage, so that nti when I set my exams mba nsobola okufuna omwana asobola okukola ebibuuzo byange, era ebibuuzo byange nja kubawa results zammwe okusinziira ku ntegeera yange. So nakomye ku y'omukaaga nga njagala oginteerewo nga gwe omuyizi wange. Naye bw'olaba ebirungi ebiri mu lulimi Oluganda bingi nfofoolo okusingira ddala nti bw'oba omanyi ky'okola tosobola kukola nsobi. Tugambe nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bw'abanga ali awo n'awulira ng'omuyimbi we ayimba oluyimba nti ssente nnyina, njagala mukyala gwe nvimba naye, oba njagala mukyala wa kuwasa, njagala mukyala gwe mpasa. Naye ssebe ennaku zino abasajja batujooga era batumanyiira. Naddala ffe abaana abawala bino ebintu nze mbikola tishawa babagamba nti ndi mulalu naye siri mulalu wadde n'akatini. So nkola ebintu ebyenjawulo. Zino flags mugiraba ennondooza e Sudan, waliwo Sudan eri enkadde, waliwo eri endala. So kati this is for Uganda, eno nayo ndowooza muyinza okuba mugitegedde. So then nkola ne bino ebintu ebyenjawulo. So abayizi bange saagala babeereyo nga batudde nga beebase. No. Yo teacher Eva mbeera neeyiya, ndaba eyo flaga ye Jordan, flaga ye Uganda mbeera nazo buli kiseera. So kwe natandikirawo nagenda neŋŋamba n'entula neŋŋamba naye sirina we nzija Uganda flag. Ono ye muwala wange gwe tunoonya Nalwanga Olivia Kiwenjula, oyo oli ye Bobby Dan Junior. So point eri nti saagala ba dormant students, abaana mubayigiriza okukola ebintu bino. Nze singa saayiga bikola, kano kali booked, kano ngenda kawa mukwano gange ne kano ngenda kawa mukwano gwange nga surprise buskaavu. Nasooka ne nkola bino ebinene ne ndaba nga bimalira wuzi ate bimalira n'obudde. Ng'oteekako wuzi nnyingi naye ate kati buno buli simple and easy. Obulaba buli simple and easy. Buli kiseera nze mbeera mbwambadde okalaba akange tekanva wano. Ngenda ne ntunula ne mu mutwe sometimes nga mbeera nkayina. So nga ndaba nti byenkola birungi. Eyo nga nvuddeyo njagala okubategeeza nti bwe tuba tusoma olulimi Oluganda tuba kati tufunye ebirungi byalwo, ofunamu oyiga okusoma olulimi Oluganda, oyiga okumanya amateeka agafuga olulimi Oluganda. Abaana abayimba ennaku zino mujooga, ate mwayize okujoogera mu lulimi Oluganda ne muzijjukiza ne master blaster da teacher eki weganawulira nga bannaye mwana mmwe mujoogamu ssente nnyina, mmwe mulina kubeera nakuba mulina ssente munoonya bakazi bemuzina nabo mumale mubalekaawo. Kitegeera kati nno nze ssebo mwami wange gwe nnyina alina okumpasa abaana tufumbirweko, abaana abawala. Kubanga omusajja baba takuwasizza n'okujooga aba akujooga, aba takuwa respect. Ate omusajja gwe mulake bw'abanga akuzaala wala nka toddamu ebyo nze ate baby nkwagala nnyo, osobola okaba kuba nange nkaaba. Osobola okukola everything crazy in love, but banaye mufumbirweko n'Obwakabaka bwa Buganda busobola okuba nga bubategeera. Emigaso omanya amateeka agafuga olulimi Oluganda. Abaana aboogera bubi olulimi Oluganda balujereegerera, bajooga n'okujooga. Naye bw'oba osomye olulimi Oluganda kikuyambako okumanya amateeka agalufuga, nti bw'oba oyagala okwogera ekigambo kiti tomokkola abula okola ki oyogera. Ekirala nti tufunamu emirimu. Abasomesa
bw'oba ofunye omulimu ekyo kiba kirungi nti ne famire yeyagala naawe weeyagala nti ofuuse omusomesa kati nze nsomeseza bwereere naate sisomeseza bwereere kubanga nasomerako ku Kabaka Education Fund ku KEF ku Muteesa Wando University emirimu tufunamu ekyandibadde ekyokusatu ssente bw'ogenda n'okola ofunamu akasente akagulira amagala eddiba ofunamu emikwano mu kusoma olulimi Oluganda nafuna emikwano mingi nga mwe muli ne tatange Arosius Mart of Joy tinasobola okuba nga nzaala nze nno nali nakyusa n'ekika by the way nze ndina Wangabi ate lwakuba nti nno nabyerabira singa nakigiramu ku passport nagenda okyusa ekika kyange nti neddira Engabi kubanga yanyanjulayo mu kika eky'Engabi era nze nabaga nsaga abanzike ku kika kyaffe oba okitegedde so ye taata wange okumala okusoma olulimi Oluganda kyamumanyisa nnyo era nenfuna emikwano mingi nga tugenda ku LTA Luganda Teachers Association nga tugendeyo ku Nsambya Sharing Hall tulaba mukyala Laila Kalanzika Chapizo nga yeepalusuula nga bali ne Mukasa omuvuzi wa taxi so kiyamba kale kigagawaza Oluganda Obuganda kale kigagawaza Obuganda kwanga tugeze nti no Obuganda bugagawala mu ngeri za njawulo naddala okukakasa olulimi Oluganda kati tugambe nti nga bona agamba nti olulimi Oluganda bwe baba baluyize ndi bamanya amateeka galo omuntu bw'alukozesa obulungi n'ayimba oluyimba ekyo kitutumula Oluganda okuyimba olulimi Oluganda mwebale muyimba naye mulekerawo okuwemula okuluwa ekitiibwa temuwa olulimi Luganda kitiibwa mu njogera mu ntambula mu buli kimu kyemukola bye musanga bye mwogera naye nga olulimi nti ng'ennimi endala tugambe nga Luganda luno Lusudani ano furaga nkadde mukwano wange mbadde mulukira eri ey'Esudani ey'edda empya nangamba onalabika weeni alemu ono kale ate ffe tuli bano ba people power okitegedde waliwo eri ya people power erimu kalwedi kati ono yeewadde ate ayagala nnyo politics mukwano gwange kati nadde mulukira kafuraga yeegombye akange gye mpita nyinza ofunirawo neno bizinensi yennyini nga nkolera ddala buno obuntu era nga nja butunda kati singa mbadde ntunda katugeza ate ndi wa bbeeyi katugeza wano ntunda $10 zino si $2 zino si $3 ze sente meka ez'e Uganda ate nga mbutunda si butunda by the way kati nga babugabe kubanga nnonya katale bubbaga bubuno kati omuntu okoze kabbaga ko kakano okitegeera okoze ne kagundiko kano bwe kati kasikavuko kano kati mbulira bw'ogenda okubanga olimu okubeera mu nsi n'okutetenkanya ffe twasomanga nga tuyigane buno obuntu tetwabulukisanga nagundi nampiso bwe nalaba nenkaluka nga ndaba tekajja nengamba kankateekeko buno obugundi obuyiikayiika okitegeera bintu byakweyiya kubeerawo nze nyina ebitabo nsoma mbeera nsoma nakadiza bayibuli ne bandeetera endala nsoma wano gwolaba mbeera bize ate nga bwe twogera kano nakatandise yesterday kawanvu okalaba naye nkamaliriza kati olwaleero nakatandise gulera kati nkamaliriza so njagala okubategeeza nti tugenda kusoma ate nga bwe tuyiga nkyanoonya muwala wange +962 799415624 Nakigozi Erinah muwalange yoyo namulekako essomero bano bajooga naye ngenda balaga fire nti omuntu ne waba yafiirwako maama we era alina okubaako n'abantu abamulabirira oba abamufaako naye abamumbu batugamba oli mulalu omulalu asobola okupreparinga bino nsobola obbawo abo bonna tekuli yasoma kwekananzi nze Katonda yansomesa tebampa ku school fees abwe osenga bwekembe yannimba mbw agenda kumpeera ku university nampayo $10,000 njabbalangira naye nga kyonna kyekiri mu nsonyiwemuko ako kayitamu okubannyonnyola ebintu ebyo nti n'omuntu alabye atayigamu naye mbasaba okubeera abagumiikiriza nange naguma gye tuvudde wala so okwesiganga Mukama Katonda lyekkubo naye nga ekiriwo leero kye tusomye omuntu ayinza okubuuza osomye eki tusomye ku birungi ebiri mu kusoma olulimi Oluganda twabadde tujja tandika n'amateeka naye nengamba akasooke tulukwagazise omanye nti bw'oluyiga ofunamu kino ne kiri so that we can go on ne tuba nga ate tuwongera okuba nga tukutemera okumanya ebirungi ebirulimu then awo tugenda kuyiga amateeka agalufuga nabagambye nze mpitamu buyisi kuyambako ku baana naye ate ngaba n'ebibuuzo era question ey'okubiri ejja question yasoose yabadde olulimi Oluganda kyeki ebirungi ebirulimu then bintu ki omusomi w'olulimi Oluganda byandyetaaze okumanya byandyetaaze singa ayagala okulusaamu ekitiibwa
bintu ky'omuntu byeyetaaze okumanya okulusamu ekitiibwa nnyonnyola era owa ebyokulabirako. Eno gundi mpanvu abe HSC nsuubiramu yinza ogikola eno n'ofunamu max zo 25 bw'oba ng'okoze bulungi n'okola A n'okola ne B n'okola ne C. So njagala okukomawo Mukama Katonda abankumire. Nakigozi Erinah omusomesawo somera wooli coronavirus bye yaleeta era tulina ffe okukola ky'okugenda maaso. Wangala Ssaabasajja Kabaka wa Buganda.